Alright, okola chama nyo nyini daragwe omulungi ali ku mukutu guno natera yongera maso gendo subscribing o liking atera o sharing. Olunaku olwali tuzze okubanga tuwa information entufu ku nyumba ya Gravity Omutujju enyumba empya. Enyumba eno abantu abasinga bakyebuuza lwaki yagezezaako okubanga ku ebifaananyi bino mu budde buno oluvannyuma lw'ebigenda maaso byonna ku nsonga eziriwo kati we nolutirize kamiliyon okosaako n'abayimbi abalala abanene. Gravity Omutujju muyimbi akuba stayiro eyeyeka stayiro eyeka era ebiseera ebisinga omuyerero gw'abavubuka gwasinga okuba nagwo nga bafaani be. Wabula nateera ye muntu kwegamba okuva we yatandika oba okuva yafuna chansi y'okuba celeb atazze mabega yadde okuddirira mu ttutumu lye oba mu bintu byonna byonna by'aba agezaako okuteekako omukono. Tujjukireko ku Gravity Omutujju ono yazimba amaka saidi ze Buziga mu mwaka gwa 2022 era nga wayiseewo kati emyaka ebiri bukyanga addamu okubanga atu update ku achievements ze ezaalina. Yagulako kimotoka oba yafunako kimotoka ya Prado Prado eno nga yatunyonya natugamba nti yagikolerera okumala emyaka egiwerako wabula ngeri gyegikolamu yalinga ayimba ebivulu mu kuyimbanga ebivulu ne balyoka bamuwanga ssente ezo ezaabanga ate zisasula emmotoka eyo nebanga eggwayo. Oluvannyuma lw'ekyo yagenda maaso nayingizayo Land Cruiser V8 emmotoka mugimanyi y'amaanyi. Kino agamba yakikola okusoomooza abayimbi abamu abanene abali ku topest list era abasinga okubeera aba waggulu n'alyoka abanga bakubaka emmotoka eyo kubalaga nti naye mwana tu yavaayo n'abanga akola ekintu atera ekyenjawulo. Muyimbi alina famire Gravity Omutujju alina famire alina abaana basatu babiri babuwala atera omwana omu wa bulenzi. Ye muyimbi omuvubuka kwegamba wa generation eno alina achievements eziwerako ennene zagezezaako okubanga ateekamu industry n'okulaga abantu. Talina nnyumba yokka eyeri Buziga wabula alina apartments eziwerako mu kibuga ky'e Kampala ate era ng'agenze maaso n'okuestablishinga properties ne business ez'enjawulo nateera mu kibuga ky'e Kampala. Ng'ovudde ku eno ennyumba gye tugenda okubanga twogerako gye yaakamala okubanga ateekawo wabula nga tetenda kugwa bulungi naye nnyumba y'amaanyi nnyonyonyini ddala okusinziira ku geji y'abayimbi ab'amaanyi abayimbi abaludde mu industry ebintu bye bafunye oba bye balina. Tujjukireko Gravity yagula ennyumba ne decide za ne Buziga kumpi ne Munyonyo yagula ennyumba kule nyumba najidabiriza najitekako ka finishing ya kalunji nabanga ata shiftinga okujana natekawo family ye nyumba yonga bogiraba nyumba yali enyirira ere ifanye bibafulumiranga yali eina interior and exterior enunji munda atera ne kunguru nga bogiraba yatekamu ebintu evunanyizibwa munda atekamu kisamusanga chechi eji chitivira sichalaisi chaba abakolamu nga tegeza nti obulamu yajja kubanga butambulizaawo mpola mpola ne famire ye. Okusinziira ku bino byonna byonna yibadde bigenda maaso mawulire n'engeri gy'ayanukulamu Dr. Jose Kamiliyoni ku nsonga z'ekivudu kye ne byonna byonna ebyabaawo byonna byonna mwabimanya mwabiwulira nga we byali mwabitegeera. Yagenze maaso nabanga ateera aweereza ku Instagram ye amakaago gennyini nnyini golaba era nga mu bigambo bye yagenze maaso n'okubanga ategeeza yagambye nti this is the real music achievement soon I'm finishing my dream house my mansion nagamba nti thank you Lord that you my friends thank you everyone who believes in me 2023 let's hustle again nagamba nti mukama akola. No posta gitaddeyo ku Instagram ye era ndowooza abamufollowing amutekeddwa okuba nga mwagifunyira mwagirabye yagenze maaso n'okwebaza Katonda ng'ateekayo ekifaananyi kya mansion yeeyo empya. Mansion eno katugirambulekoko okusinziira nga bw'eri mu mbalirira yaayo nga bw'eri mansion eno sofa okusinziira ina floors ziriko satu ina ground floor esookera ddala ddala n'ebaako n'eyokubiri then n'ebaako n'eyokusatu then ate era
Inenge jia jizimbie munga ya kuze munga hotel oba apartment. Nenge labika fashion oba design mpya ya maka. Wabula kubunene bwe nyumba eno yonga yonene okusinzira. Ate era simanyi lwaki abayimbi bagala nnyo okuzimba ennyumba nga nnene. Naye ate wewuunye babeera ne family nga sometimes ntonotono ate esobola okubanga tezijja mu nnyumba eno. Naye ndowooza kiba kigendererwa kyabwe okusinziira ku birooto byabwe baba bayina ate n'ebyo ndowooza baba beetaaze okubanga batuukirira. Ennyumba eno sente mmeka omukulu ono ze yakateekamu? Sente nnyingi nnyo era investment gyataddemu nnyingi atufunyeko ko information sente ezinga ze yakunganya okuva e Lugogo. Zezimu kuzata andi say project ye no ni zizitu sao weli. Edanga watege zanti bini ya bini mwesatu enyumba eno agenda kubako wajitu sizano kongero kujimaliriza. Gwevite ya muntu akole ichintu mu installments obanga achikola mpola mpola. Okusinzira ku ngeri jya zanyo nyura munti. Ebintu tafata cash kubigulira o. Wabula ate ya kuata bukua sente. Nabanga sasura ku mpola mpola nga akola ko chino mpola mpola. Nalio kachimala ya unu wenkuiza vubu kabali yonjite weta agati nchinji nyo kubako chokola au lintandi kwa yye kuwa wa chidako nolio kate ila ugenda kulevo hedako. So enyumba yonga yonunji wana Uganda baji kompeyarize ku nyumba ya His Excellence Bobby Wine na yenga baga manti edinge elimu gejezo enyumba zaba kamilioni zaba bebe kuru zaba Bobby Wine dozanga gravity chichindu chageza kukubanga alwani dida okulaba nga ate atuka kwelevu. Naye ate era bali abasajja tujjukire nti balina ate bye bayitamu mu industry ya soka okuba nga ate balina kwe batuusa. Tuwuliako n'amu balina ennyumba mu America nga Dr. Zekamera n'amaka mu America bangi ni Bobby Wine balina achievements ka Bobby Wine alina beach bingi nnyo nnyo soka ati sisuubira nti gwevita yatuuseewo newankubadde era okusinziira ku levu gy'alimu akoze ekintu ekinene ennyo okusinziira ku bavubuka abali mu industry ya music oba ya entertainment. Naye nga tuongere okubaga izabo n'ebisinga yoga yoga gravity Omutujju akume musigale ku mukutu temuvaako.